Niriza akongezwa kona kwa programu ya Ekkolero na Bukedde TV. Gabulijo abucha ze semakula gimanya gange. Sabiti ya wedewe twakoma twala abantu no omukuru na nyine company ne Smack Products ngasomesa mitendere kijo sobola okubera ngo itamu okubera nga witandikirawo Ekkolero eliryo. Kyetagisa kyo omuntu okutandikawo Ekkolero eliriye. Okusoka okuyiga nga tonakola kintu kyonna osoka kukimanya kyogenda okola. Bobo tuyagala kolero lya sukari soko yige sukari uba mukola sisi kwata sene no ganti ngenda kola sukari ngatomanyi abantu gobera obulungi era sabiti eno tubasubiza ndugenda kubatulaba enkola y'ebizigo mu kisera kino ogenda kubolaba bichi ebikozesebwa okusobola okubera ng'ekizigo kijibwayo kifuuka ekizigo kwagola bakiwedde nkwaniriza mu kolero. Sasa kulamu kama wangi. Kali sebo. Kali sebo. Akati wano, lietele kerobali jituita store ya low material. Ebikoze sebo. Ebikoze sebo. Ya. Bwebiva wano, nituyo katubitu wala mfumbiro. Ngabu nabaga anti ebintu bigendera mitendera. Tambu za mitendera. Chino chiva wano. In fact, biro ya lietu guidinga. Oba ya lietu wabula. Nga bolete ebintu n'obiteeka wano nga bw'obiraba. Tewali kyojja wano ne kidda. Kiba kigenze tekidda mabega. Kati wano wetereka ebikozesebwa byonna. Ekibuzo kinji okusooka okubuuliza ddala. Biki ebikozesebwa okusobola okubeera ng'oggyayo kye bayita ekizigo ekimu. Nga bw'ogandi kati ekizigo kyaffe wakituuma semaka. Naye biki ebikozesebwa? Tuyina oilo, tuina waxi, tuina perfume, binji. Boyo gira ku oilo, oilo alimwebe kampuli ya cooking oilo. Yoyi njini gwe mkosa cooking oilo? Si cooking oilo. oilo yo, yori gwe na yo gira ko, vamo mafuta. Sisona afumbe mmeri, oba sike vyo kuli ya biafi. Pono, ye oilo. Gwe mbadde njogerako era tumuyita power oil si cooking oil power oil kati yonu kati on wax byonna nate biva mafuta on wax soka mu ono nituzamu nga bwe tunagenda tulaba tubikola tutya on perfume oba akaloosa tetuteekamu ono tumita paraffini wax bino byonna biva mafuta ekigeji tukiteekamu neti tukiteekamu nga bwe tukisala ku nnimiro tuyina engeri gye tukitambuzaamu mu mitendero okusinziirira ku bakugu bwe batugamba si kukisalayo n'onnyika mu ate mu kizigo abakugu batugamba eddagala eryo ng'ekigaji bw'okireeta okisala obutundutundu nochanika ni chikala bwe chikala nokiteeka machine ne chikuba ne chifuka powder oba akawunga nolyokoteeka ensano mu kizigo oba mu bino byobofumbi ne kiryo kachifuka echa habu bwe soba ku bizigo byamwe iranda bako ne bintu biranda bako nimbi muziteeka mu kwanja kwesiba nnyo kwanga ku mutindo gwe kintu kubanga ngabo wagambye tugobera UNBS ntugobera ne bilala njagala nyi kintu ekiteekeddwa ku ingredients ni kikozeseddwa. Yes, tubiteekamu. Tubiteekamu enimu kati tuziinawo kubanga tuli mu kufumba ddala. Saa zino tuli mu kufumba tuziteekamu ekigaji tubikuba mu bifuuka
Powder bwati. Kino ky'ekigaji. Ekigaji n'ebirala. N'ebirala. Nafuka powder bwafuka powder bwati n'olyoka omutabula. N'otabula ng'era abakugu bwe bakulagira. Ya, n'olyoka ofulumya ekintu. Enimu zo zizino kuba tuli mu kufumba tuziteekamu era nazo tuzikyusaamu ate era tusobola ozisalaasa era nazo nituzaanika ne zikala era niteekamu nga nayo nga yansaano oba tulina essuubi erigenda okuleeta ebyuma tutandika ogikozesa nga mazzi mazzi gaayo nga sikyakufuna nsaano eri nga nzijamu mazzi ebyo byonna tuteekateeka obituukako. Atulaba kwebaza okubeera ng'oli ku Bukedde TV pulogulaamu yaffe ya Kkolero. Omaze okulaba ku bimu nga bwakutegeezezza ebikozesebwa okusobola okubeera ng'ofulumya ebizigo. Wabula n'abaako n'akakodyo kali ak'9 n'10 akamusukkulumya ku balala. Ka tumale okubeera nga tweyongerayo eri munda gye bafumbira ddala tulabe babifumba batya bye ebizigo. Naawe oyinza okusalawo obeere ng'obifumbira aka. Ebizigo bino mbifuma nsobola obitandika waawaka nga nkozesezza bino by'otulazeeko ebitontono. Wali sobodde obitandikawo naye ebizigo tebabifumba. Abakugu bwe batugamba ebizigo basaanuusa bisaanuuse kati nsobola obisaanuusiza awaka kwali otegeeza kuno ga watandika n'entamu natandika n'entamu nga nfumba neni bangamba nedda ebizigo tebifumbibwa basaanuusa bisaanuuse era nga bw'ogenda okulaba bwe tuli mu bisaanuusa atulaba katugende tusaanuuse Yes, nagambye tukyali mu programu yaffe Ekkolero. Ekkolero, oba olaba ebintu webikolebwa, kikolebwa kitya? Business zitwogera. Mukama wange, wagambye tebafumba bizigo. Ate wano ndaba omuliro, wano ofumba kyali? Anti wano era waliwo omuliro. Naye boyire eno yaffe ya wano, nga bwe nagamba nti wano emirimu weegiri naye tetumanyi gikola. Emirimu weegiri? Emirimu weegiri naye tetumanyi gikola. Eno boyira yaffe ya wano twagizimbanga ya mibiri ebiri wano tufumba mazzi wano tufumba muli tuteekamu amazzi mu ndoomu kati wano getufumba amazzi gasaanuusa oil oba gasaanuusa parafini wakisi oba gasaanuusa wakisi naye titufumba kiri kyennyini kiri ekitole nga bwakikutte nadde manyi kyemufumba tufumba mazzi amazzi negakisaanuusa awo neyongedde okitegeera tugendeko waggulu erimala okulaba ekisaanuuka kyennyininnyini oli mu pulogulaamu yaffe ya Kkolero kati amazzi tugayiwa muno toyiwa wali direct tugayiwa wano nsonga ki ekugaana okuyiwa wali direct ati n'ogayisa muno getoloole anti wano kati eno yeboyire esaanuusa ddala ddala ebizigo kati bw'oyiwamu amazzi kitegeeza ebizigo ogenda bifumbiramu amazzi ate ebizigo tebibaamu mazzi kati amazzi tugayiwa muno ne gajja wano wakati waki mu mubiri gwe wagambye mu mubiri guno kati ne tufumba wali amazzi wansi wano ne gakyamuka ne gatandika okusaanuusa wakisi gw'oba otadde muno ddaba mu nnimu zaffe ze wayogeddeko ate nagambye nti tukozesa ebintu ebyaffe ebya wano kati olwaleero mulimi w'ennimu mba muwadde omulimu naye ali eri ye tamanyi nti n'ennimu zatunze oba zaakatale nagamba mu Uganda temuli mirimu olinayo oba direct suppliers kangeze nti balimi bannimu bali abakuleetera oba nsobola ogufuula omulimu nendaleko okusupplying ennimu wano naawe osobola atulaba awo maze okubeera nga nkuzigirira oba onatuukirira nze oba onajje direct ab'omwami ono kasooba ng'olina ennimu zeetaagibwa awo maze okuteekawo omulimu tumala okubeera nga tulaba munda ha n'ekigaji ndooza nakyo era n'ekigaji tulima kirime kitegeeza era omulimi w'ekigaji alina omulimu wano ate omuntu ow'enku kuba ndabyeko enku we zeetaagisa kitegeeza n'ow'enku oba akola amanda amanda agatali ga kutema bibira naye alinawo omulimu kubanga ag'okutema emibira ate titugaagala wano titugakozesa pulogulaamu y'olunaku ero nsuubira naye agenda okuva wano emirimu ng'esatu oba ena amaze ogiteekawo bw'oba ng'olina enniimu omwami ono azeetaaga bw'oba ng'olima ekigaji kyetaagibwa bw'oba ng'olina enku zeetaagibwa katweyongereyo
tutabule nimu ekwatagane ne oyiro bane wakisigo tukozesa bibenga byetabudde kye tukole ekyo kye chovu ekyo kyolaba kati kya nimu ekyovu ekyo kyolaba kati kya nimu kitegeeza nimu emaze okwetabula ne wakisi kati awotuba tugenda kuteekamu oyiro n'ebirala tukiyongereyo okubeera nga tetugenda maaso mu pulogulaamu yaffe ey'ekkolero. Saalongo, ebimu ku bintu byenjagala okusooka okumanya. Kintu ki oba bintu ebyenjawulo byewenyumirizaamu naawe byogamba nti ekizigo kyange kino ekyasemaka kikola ekintu kino obwe kiti? Kyensinga okwenyumirizaamu kizigo kyange ekyasemaka kyemanyi nti kiwonya embalabe. Ya, kuba nange mwennyini naine embalabe newe namalo kikola tezikulabika ya bwe namalo kikola ne nkitwala bubo mutindo ne bampa ekiddako na kikozesanze mwennyini era ndoozo olususu lwange lwabukadde naye lulaikira ddala bulungi mpozi ate ekirala kyenjo okwagala okumanya ebizigo tula nti ebifumbi omulundi gumu waliwo abantu abalina ensusu nti no olusu luli dry nti olususu lwe lukalu nobeera waba ensusu nti olususu lwe lubeera bu kaseera lutoberedde olina ddagala ki eryabwe ebizigo bino byanjawulo tetubifumba lumu nti petroleum jeri abajeri byonna tubiteekemu lumu nze naye mbifumba omulundi gumu atufumba kati ng'oyo tufumba petroleum jeri ye yateekebwamu enniimu ezo bwe ati tufunemu amazzi gali olyo ayambe omuntu ow'olususu olwatika yatika oba olukalambala so n'enniimu eyo naawe osobola ogikozesa ggwe mwennyini ogisalamu n'ogyesiga mu feesi ebalagalamu naye esobola okukuyamba ali eka ndowooza ekyo kitegedde enniimu ddagala ku lususu lwekitegeeza mpozi era ekirala kinja okwagala okumanya Saalongo oyinza kukiŋŋondezaamu otya nga ggwe amaze ebbanga mulimu guno kiyinza kunyanguira kityanze atudde eka akulaba essaawa zino osobola okubeera nga nange neetandikirawo akakolero kange akatonotono akakola ebizigo osobola nawe osobola ate ntya wa osobola kuba n'emitwalo ebiri esatu n'otandika nga bwe natandika ku sigiri ne bw'otandika ddukirawo mangu mub'emitindo bakubuulire era bajja kugamba ekizigo tebakifumba aye tebakifumba bakisaanuusa awo otandika okuyiiya tonnafuna mashini ziri okisaanuusizza otya ku bigambo byoyogedde nfunyemu okwekanga mbuza neekanze ntya ogambye emitwalo ng'ebiri esatu wabula ku bintu byotulazeeko wakisi simanyi oyiro simanyi pafyumu byonna byonna tekuli kikolebwa munda mu ggwanga kuba n'amafuta ageetaagibwa tegannabakola ki kutandika kuggibwayo emitwalo ebiri oba esatu giba tegyaweddewo dda ebintu nnyinza bijjawa ebintu ebyo tulina bannaffe ababituleeterako wano mu ggwanga lyaffe babireeta mu indasitweriya gy'ebiri so bw'ojja ne nkusomesa n'omala okuyiga ate nkulagirira gy'ogenda okukola ki okubigula otandika olabe si kyangu okusanga omuntu akwagaliza ate n'ayagaliza eggwanga lye n'akubuulira nti wano woyinza okukola bano woyinza okuyita okusobola okubeera ng'ofuna ekikumi wabula ye Saalongo Ssempala yewaddeyo okubeera ng'akusomesa emitendera gy'oyinza okubeera nga oyitamu naawe ofune kasente katumale okubeera nga tugenda mu kuwummulako katono tubeere nga tukomawo n'ekitundu kyaffe eky'okubiri ogenda kukola bingi mu kitundu eky'okubiri tovaawo.